Owai byenda babyolaba abantu bebuuza ddala lwaki estate eno bagiyita access model village. Njagala otunulire enguudo zokka ezigitambulirako okugyetooloola. Muganda waffe atukoze bulungi. Tuli Buwama, eno project twagala okwebaza ba clients baffe abatuwagidde, abantu bagyagadde, abantu bagijjumbidde. Twagala okubategeeza nti bukyalimu plots emu 2 3 4 5 10 osobola okujja n'obeera omu ku bannamukisa. Njagala otunuulire, ngenda kugamba ebigambo bino nga bw'otunuulira enguudo eziri mu estate obwaguuga. Kino kyalo Kiramba, bw'ojja togenda kubeerawo weka, ogenda kubeera ne ba neighbors abasoba mu 40. Ba neighbors abasoba mu 40. Ate nga wantu wogenda okusasula nti sinatuuka kwagala kukozesaawo, omale omwaka gumu, emyaka n'emyaka, ogenda okudda okutuuka okwagala okukozesaawo, ploti yo ogisange nga teriiko buzibu bwonna, nga bwe wagipima bweri, nga buli kimu bwe kikola bwe kiri. Enamba y'essimu 0700 63 neera 63 37. Tuli ku Ham Towers Makerere, jangu ku office. Bagambe nti nalabye estate eyabadde Buwama ng'owetera ku Jaliya City. Mwana wa taata yagambye bwe mba nyina obukadde buna kitundu nsobola okukwatako ka balance n'enkasasula oluvannyuma mu installments. Ekyo tukikkiriza. Tokkiriza kusubwa project eno. Wali suitable for residential. Nkiddamu, wali suitable for residential. Neighborhood weri, embeera nnungi, ekifo kiteeketeeke, distance si mpanvu okuba ku kilomita 3, boda ya 12 okutuuka ku kkubo. Taxi ne bwe ziba ssaawa 8 gwa kiro zibaawo, boda ne bwe ziba ssaawa 10 gwa kiro zibaawo. Ate bw'ojja wano ng'oli mutuuze wano sologa nti sigenda kutuuka wako kubonaabona na kufumba, n'osooka owetako ku Jaliya City n'oli ekyennyanja n'oli ekyemisana, ne weerira akamereko ne wenywera akakyayiko, n'omaliriza noga nti kati kankole ki? Kagende waka neebake. Eno yo nange ngyewulira. Kino nkibagamba, eno ngyewulira. Eno kano kamere kange 226 ntandise n'amaanyi muganda wange. Nange nkiwulira nga nti abantu mbawe ekintu nange kye nandyagadde. Just imagine nga gwali mu poloti eno. Njagala otunuulire ngera omuntu ojja n'omuga nti kakati mukadde wange, muganda wange, okimanyi nti naguza akapoloti kange nti kali luddawa, nti ntandikira wano. Nengenda waggulu wali, nenzira waggulu eri, nenzikirira. Ate nga yakyapa obwannannyini bwa mirembe na nnaku, ngenda kuwa ettaka nga n'abazzukulu b'abazzukulu bajja disikira nga tewali abagamye nti muveewo. Mukyalimu plots, jangu olambule, jangu olabe, nkakasa wajja kukusanyusa. Waliwo n'abaaguzeeko eddanga naye kanneeyongezeeko, naawe tukwaniriza Mukama kuwa omukisa. 226 otandike ng'onoonya kye bayita obwannannyini.